subiza ebintu bino tino bifula professional tubadde tukikoze wali wonna omugagana awuli abula bannange weewummuzeeko akimaze takiddako ekyo kiwedde my god bafudde bafu tewalino they will die. Tujja sako mchera awo akamonde enyama giteke waggulu tujja badia tubere bagagamu okitegete we are here looking good like there's no tomorrow 2023 fetuli banene okitegete batono tuchimera mukakamu atenga tuchima muchotara okitegete muchotara atenga tuchima muchotara ko amani ga TikTok wali wonna Aviator otegede bambuza kwenjagala konse jayeyo nombala lukedo mutima gusuleyo tukumira kwa mukwano sabula eno tubala lukedo Ngo mugole yeba mulabyeko. Tebanaba. Abula mubere bakakamu Mrs. Update nasomye okiwulidde ekyo mba nkimaze nga sikidamu yono badago bagamba omusirise yoyaawo mu nsonda mbo badago gwe musirise wano kaalo Atenga ndi kunti. Ambulance kamusi. Ndikuyasuna be. Kalabe. This is the chicken. Liver. Ulabanage. Yes. You wanted to Ole kaya badasi. Ole, ayidwa mucho. Mukwate. Sajamana. Mukwate. Yakanda kwa. Omulabi. This is what we call Kampala. This is what we call Kampala. Ubo obuti yatutunza kati. Kako. Mama. Kampala. This is what we call Kampala. Ubo obuti yatutunza kati. Kako. Sawa ya bunyama. Enengalu neno. Sawa ya bunyama. Sawa ya kulia. 6 hours drive. Muloti musana ndiye byakulya byamata ne malane ati bagenda gamba mbondi anyata nga bino butibu satu just. Nengo wa avi mu bulabe tukako aliolabe alinga atembe yatugenda gula ku aviga kwate okwatire Bamama abalungi otunda mega batano nte Pilipili kati yagala sana. Tano ino business Gonjali wa Ngena kuwa Baka beautiful. Niyo nkute ngazaba gonja Teka manyenti olia
kino kisimikire ddala tukirabe atwekweka. Aha, so byewuunyisa oba nkaabe oba nsanyuke oba nkole ntya naye nga kuba kusanyuka bwe olaba nti ate waliwo omuntu wakivinze ekintu ekimu oba olina kubanga ate omusanyukirako oba omujagulizaako. Naye kati wano neebuuliza ate baganda baffe abatambuzanga omugambo nga bagamba nti ate the Aviators tebajja kumala wiiki, the Aviators tebagenda kumala mwezi. Twali tuli awo wiiki neggwako nga tuli awo ate omwezi neguggwako. So ebbanga litambudde ddala nga the Aviators baali bonna paka ku ssaawa esembayo nti Aviator asazeewo ate abeere nga ayanjula mwana muwala oba mwana muwala nga ayanjula Aviator. So ebintu bigendedde ddala paka mu bakadde. Finally agenda kubanga ate Aviator amanyikibwa eri ewaka wa Mina mu butongole. So bonna abagambanga nti Amina yava e Dubai nga bamaze okubanga bakyawagana ate ne Aviator mbo ne nalyoka adde Uganda era nga bagamba nti Aviator ayina omuwala ye banaye kazi yani gwe yasuubiza iPhone era nga bagamba nti gwagenda okuzza mu kifo kya Mina. Abantu ne beesunga, abali batagaliza Amina ne beewaana, abali batabagaza kubeera bonna ne bagamba era kale. Ebigambo ne bitambula ku TikTok, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube nti era bannange bano bo kiganye kiwedde. So saawa eno kyewuunyisa okuba nti ate abantu bano ababiri babadde bakyagendera ddala mu maaso mpaka ku ssaawa eno bali Fort Potro era nga mwana muwala mulabye kalabise bulungi nnyo, Aviator labise bulungi nnyo. Batiktokers abanene n'abatono bonna bakyenyigiddemu balaze amaanyi mwana mulenzi Aviator oba bayite ba Aviators Mina ne Aviator. Babadde smart era babadde smart ddala naye ampuliddeko olugambo nti Aviator ayina omulongo kuba luwabaddeko omwami awo abadde ba best man oba bamuyitaani badde bafaanagana okufa obufu era luwa agambye nti baneno bandi banga balongo naye nga baanyiridde abakyala bayambadde amagomesi era ne baweesa omukola ekitiibwa. Aviator n'ayambadde n'anyuma ate nabajidde mishanana nabajidde mishanana Fibike abadde kalabiddwako n'abawala abalala ba TikTokers abanene abanyirira okufa obufi. Neyambazza ate Mina naye amanyi naye ayambadde anyiridde alabise bulungi ka makeup keeko kuga buli kimu kibadde ready kibadde so super naye nga tubaagaliza ekisinga. Kati bonna abakubi b'omudomo bamanyi kye banaatugamba kubanga baana bamaze okakasensi nti bagenda mu maaso tebadda mabega ebyayogerwanga bannange simanyi kye bagenda kugamba nsi. Kubanga abaana ekintu bakitadde ku next level kusinzira kamawule gitwali tumanya manyi okusinzira ku story yaffe nga bwe twagiwulira Aviator abasinkana ate ku social media that is TikTok ne Amina bali ku live ne baconnectinga okuva mu connectinga ne baconnectingira ddala mwana watto era bwe baconnectinga ne baconnectinga mpaka nakati bakyaconnectinga so baconnectingire ddala officially eri abazadde eri ab'ekyalo ab'oluganda naye nga kiba kirungi ebiseera ebisinga okwogera ebintu nga omuntu olina obukakafu kubanga ku ssaawa esembayo ebigambo byo omala n'obirya oba n'oswala. So ffe tubaagaliza kisinga ng'aba Nyondo Media eze Nyondo Rozet Aviator Amina tubaagaliza kisinga era nga tubasabira Mukama abagonnomoleko ekirabo ekyabalongo bannange noli essanyu buli mwana w'omuwala lyayagala okubanga limutuukako bannange. So bayambadde banyumye media baddeyo bangi nnyo sibifo mulabyekaawo
ate Fibe naye mulabyeko awo bonna nga banekanekanye. So kibadde kyamaanyi nnyo naye nga naffe tuli basanyufu nnyo okulaba nti abantu bane at least banako we batuuse. Naye nga bagambye nti Aviator yandiba omulongo nga newankubadde takyogera kubanga gwe bayita best man oba ye best man. Yeah, but the next babadde ebyambalo bifaanagana bulungi nnyo naye nga n'okufaanagana bafaanaganyemu however muddugavu mulamuki mweru naye nga kyekyo ffe tusanyuse tubaagaliza bisinga Mukama bakulembere mu lugendo lwe mutandise lwe mutadde mu lwatu mu bantu. So byebyo oyina engeri gy'otandise okunyonona temakomye Ethan yan propandi bitya baby zeka zenati gonna be wanting you zendeka zeka zenati gonna be missing you zendeka tetumanyi bulungi manyago gatuddire mukati Nyanze Ismail. Nyanze Ismail. Yes. Ukimanyi bulijjo kankika wabula kati kankole interview. How do you feel? So happy. Oh, we want to talk to you. Chideka no Chideka. What This is the day. day. Well, we always have plans in life. So sometimes things don't work out the way we want them to be. What's all Uganda right now? Ebiseera ebisinga ebintu olina engeri gy'okirawo n'ogamba nti ngenda kukola kino mu myaka weekiti naye nekitabaawo. So n'olw'ensonga eyo we nategeka ne ngamba njagenda kuza omwezi bweziti then nkyale mu maka g'omusajja azaala mukyala wange oba mukwano gwange era munaye ekitiibwa ntidiza Katonda. Alhamdulillah. Yes. So how do you feel on this day that you're going to bring Mina and of course to add to Timani? Mina is of Tachikola. See, every woman deserves this. Okay. Obali omukyala nanga alaba video eno omwami nanga alaba video eno ekisinga mbulamu okulaga omukyala ekitiibwa n'okyala ewaabwe n'omwanjo ne bakumanya mutegeragana nemba musaze okufuna abaana bategeera nti omwana wange ali waabungi era abazzukulu bategeera. Wajoto. Tusobola osulawo ku mboozi eyo naye nga olaba nti update ya TikTok yajja nebaawo mu mwaka gwa 2019 lockdown we yajjira abantu bangi tebalina byakukola nga babeera waka mu lockdown, so they showcase their talents on the internet. This is where I saw her, I think, making one of the videos, and she caught my attention. Okay, and I had a huge crush on her. And by the way, I still have a huge crush on her till today. So I was like, you know what? I'm gonna give my best shot. So but the first step you did, I was so happy. I think I was the first person to post that video. The day Mina went to Dubai. Oh my God, the hug you gave her. You remember that video? Yeah. Someone was, I actually then I caught a video in editing and I way yeah, so but it was a beautiful video and I still reminisce about that very. So how is Mina? She's a very calm, humble, loving, I don't know, exquisite, state of art outer space exclusivity. Yeah, she's my last everything. She's your video or brother wang. What a blazer. Uncle Phoebe one. Yes, only Uncle Phoebe. Baby Mutwe. Zapata. So, Aviator. Yes. Tukusubire munti okuwa Mina. Musubire bingi. Kimanyi ye nkoze ko mbirabye. Kati musubire kisinga kawo. Mwana yizo mugulira ennyonyi. Aliko jivuga. So, you can't wait to see her or what? I just can't wait. Been months without seeing her. Okay. So I just can't wait to the first hug. Oh my goodness. As if you're going to cry. Yeah. Tears of joy. Yeah. Wish yourself the best. Nsaba just Mukama Katonda teremu baraka teremu omukisa obufumbo waffe bugende maaso mu ngeri esinga okuba y'emirembe kulwe banja abafumbirwa ne bavaayo
olw'ebintu ebimu naye nsaba Mukama oba nsaba Allah tabaraka tuteremu saala tuteremu emikisa. Mina mweyo bugambo. Ekigambo kimu nkwagala nnyo era sirikyusa. Nkwagala nga nakwagala mu kusooka ate n'okusingawo. Olaba no sisters. So we can't wait to go there. Muchima. So be with us. Tugenda kubanga tubalaga kuki ekifuddeyo. Thank you so much for loving me. Always Mina. Welcome. Forever and ever. Wabula tujja bagat. Oyine engeri gy'otandise okunyonona temakomi Ethan Ian propandi bitye baby Zendeka zenka zenati Girl I be wanting you Zendeka zenka zenati Girl I be missing you Zendeka zenka zenati Girl I be wanting Sare obunyonyi butitire wasiwegere kichuro ukifuma pamutima nikirange ngomzize lubasirege ndimaga tobundi kutanga tangane wale ngonzo kwiraru nyamarungo kunzirwe nakulengeza nkaha oyine biso byenyana kabago munyamata nikinya oli mugo mukeza butuku oli murungi kamata kabago munyamata nikinya oli mugo mukeza butuku oli murungi kamata amahangiro gatokere ona barungi nkamata Omuganda agamba okuddiza guba mwoyo
ate era agamba etasiima ebula agiwa. So yensonga lwaki naffe tusiimye ne tusalawo ate okuddiza eri ba clients baffe aba Nyondo Glim mwe mwenna abatuwagidde ku products eza Nyondo Glim naddala ekizigo mwebale nnyo mwebalire ddala era nga mbakakasa nti olunaku olwayo tusazeewo okubawa offer yonna gy'obeera oli nga wandiyeetaaza ate okubanga otambula twahaddewo entambula zaffe zino ziri bbiri era nga just providing akasente kamafuta kokka ne babeera nga ate bakusaabaza yonna gy'obeeyagadde okubanga ate otambula. Mpozi n'abasigadde mwenna abandyagadde okubanga ate mutambulako mu Emirates ez'enjawulo naawe providingayo akasente akasaamusaamu tulina abagoba baffe babiri ate nga bali licensed era nga beegendereza nnyo ku nguudo babasaabaza bulungi nnyo. Okuleka mpozi naawe ng'olinayo obanga emikolo ng'egyo nga wandyagadde okubanga ate ofuna entambula tusobola okuzikuwa ne tuteesa n'obeera nga ate oggusa ekintu kyo obanga ne badriver bamu obeetaagiddemu nabo n'obeera nga ate okola nabo. Bannange tweyanze nnyo tweyanze era nga tubasuubiza nti ngaffe aba Nyondo Glim era n'omwezi ogujja tugenda kwongerako ate entambula ey'okusatu kwegamba tubeere nga tugonza ku ntambula zammwe naye okusingira ddala abaana abatuwagidde ku Nyondo Glim mbakakasa nti just wandikako erinnya lyo oba oli Abu Dhabi oba oli Amlu Queen oba oli Sharjah oba oli Fujairah teekako erinnya lyo nti nze Nyondo Rozet Nyondo Glim. Buli mwana yenna eyatuwagiddeko nkuyina mu kitabo era driver wananzi ajja nantuukirira nja kukeberamu obanga ddala kituufu mwoli bajja kujja bakuno ne bakusaabaze yonna gy'oba yagadde okubanga okola ki ng'otambulira era nga twongera okubakoowoola mwenna abahanda bakuwagira Nyondo Glim mujje mubeere nga ate mugula products ez'enjawulo tuyina emmere yonna okuva e Uganda tuyina products zonna ez'abaami ez'omu buliri n'ez'abakyala okwetereeza era nga n'ekizigo kyaffe kirungi nnyo tetwerusa wabula ngwegadde lightening tuteekako gw'onaagala okulabika obulungi okufaananako ngaffe oba n'okutusingako yita ku namba y'essimu 0524680778 ate obeere nga ofuna ekizigo olabike bulungi. Banaye nange neeyongera okubeebaza mwebale tusupportinga banaye tuli basanyufu nnyo bagamba etasiima ebula akola ki agiwa ebintu by'entambula tubigonzezzaamu banaye Mukama batuweere omukisa gwe wenna akozesa Nyondo Glim tojjanga okwo.